Ndi kakati omugenzi nga kitalo nnyo mukama wange sebo kitalo nnyo jazebubi tuli ku Sauti TV katono nnyo tubadde twagala tunyumizaako oba tubuulira kuko kugwe nga akuze n'ettamali ku bitonotono ku byafaayo bye ttamali ebifaayo bye maama yabyogedde simanyi ani yafuna kakiriipu ako nga maama ali ku NBS ttamali we yakoleranga puroguramu oba bagiyitanga wanu maaniso yakugamba nti omwana oyo yamuzaalanga abaana abalala era naamugunjulanga ffe bwe twagigunjulwa era n'abeera mwana nga mwana muwulize kakati nze ebbanga eddene okubeera ne ttamali namugja ku bakadde bange nemugjayo katumalize bintu katono nemugjayo nembeera naye nga nkyali erubaga namugjayo ngaagenda mu siniya 1 nemufunira mu siniya 2 siniya 1 erubaga mu rubaga boys omugja ekalisizo nga mugja ekalisizo mukyala wange yasooka okugamba nti naye omwana ono namusomesaako nga yamusomesaako ng'ali mu teacher training practice aga naye omwana oyo mugezi lwaki omuleka mukyalo mugjeeyo ajje tubeere naye nemugjayo nemutwala erubaga n'atandika okusoma siniya era nga tubeera ffenna ne tumuvinga netuva erubaga netujja tusenga kuno kuzana era nenzija naye so n'amala n'atuuka n'amala siniya y'omukaaga kati siniya y'omukaaga webaamuwe makerere naga nti ye tajja kukola swaswa tajja kukola ebibo yadde ayagala birala naye baamuwadde social work sunday aha tajja kukola ekyo so nitubeera naye naye eventually engeri gye nakolanga muno nensaba editor nomumutwalira nemugamba muto wange ono mutwayininge mumawulire omwami obamuyitanga omugenzi kamya george yali edita wa muno yanze accountant waabwe so kamya nakkiriza okumutwayininga naabeerawo nga tali ku pero tafuna musaala naye yamuwa chansi enene nti yamukwasa ba reporters bonna eyakavalinganga mu kooti yagendanga naye eyakavalinganga mu press conference yamutwalanga bwe yabeeranga furi so naafuna experience nene mu mawulire nene naye eventually netumuteeka ku payroll naafuuka munnamawulire wa munno naye nga era ku kavalinga parliament kooti ne press conference yali tabisomye era yali tabisomye by that time kakati wa breaking through abannalwanda bano bwe baddayo ewaabwe kubanga twamwembeedinga mu gurupu eyo abaddayo e Rwanda balwejema n'abalala bwe baagenda n'akavalinga bulungi nnyo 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 lutalo lw'e Rwanda olwo nnyo kubanga munno yafunanga amawulire nga abampakwenda tezinnabagafuna yes ng'ava eri e Rwanda n'ajja embalala n'aweereza sitole netugikuba era yabuusitinga nnyo munno kubanga twava ku copies 10 oba zaali 35 netugenda ku mutwalo yes yakola nnyo sitole z'e Rwanda ezo yakola nnyo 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 era by that time bali bamaze okumpa obwa general manager nze jjukira nga namuliwaadi nga nemuwa ekirabo olwokavalinga n'okubuusitinga awa saturation nemuwa ekirabo kya kagaali bicycle
bagamba yawadde muganda we biki biki omanyi abantu abamu tebalaba mazima naye nga bwolaba boost gye yakola okuva ku kopi ze 135 nemutuuka ku mutwalo revenue yeyongera publicity yeyongera mono yadependinganga nnyo ku mawulire aga sports era nga tulina abasajja nga basekabembe omugenzi nga bawandiika sports ng'era olupapula ffe tumanyi nti balugula lwa sports naye Tamale yakyusa gondi abantu ne baagala ate lead stories ezaavanga e Rwanda kale nga tukyatunda lwa sports naye tutunda emboozi ezo ez'e Rwanda so nakolera ddala bulungi nnyo eventually yakola amawulire agage yakola empapula bbiri sikyazijjukira mannya gaago budde okubanga liise naye nga yakola amawulire agage ng'ayambibwako omwami gwe bayitanga bya Ruhanga oba akyaliyo yali political assistant wa president nakolagana nnyo nabo nakola bulungi nnyo nakola empapula ze naye eventually nezitakola bulungi then mu periodi yeemu eyo Tamale yeesimbawo ng'omubaka wa paramenti wa Kyotera batate mbaji bagitoba Rakai district yeesimbawo era nze namutwala n'oku nomination day namvuga mmotoka yange nemutwala nitumunominatinga nitandika campaign kampeni nakolera ddala nno nakola bulungi nnyo era twali tulowooza nti ajja kuwangula akalulu era ndowooza yakawangula naye omuserikale oyo wakati genero bat kayanja oyo burigeja nakolamu ekintu Tamale kyamunyiza naga nti yeyavaako okuwangula kwe mu kalulu era nekimukola bubi nnyo ekyo kyakola setback nene nnyo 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 yakola setback nene nnyo mu bulamu bwe era teyaddayo kuba the same then eventually napikinga ebyo ebya bimeeza ebya wabiranga ebimeeza ebya ebyobugondis CBS nga balina ebimeeza mambo bado nga nesimba erina nibakwatagana nyo ne Nambooze era nze ndowooza nti amatanta ga Tamale n'ebyo bya bukukunavuna biki byava ku femu ne okumususuuta ababeeranga ku bimeeza gyebaakolanga mukubanga baatuukanga ogamba Tamale bw'osooka naye olunaamala okwogera abantu nga bagenda era nga yasembayo so atiizi ejo okumuwa ekintu ng'ekyo nti yalina okusembayo era byayogera buli omu awuliriza era biki tekimufuula omuntu omuzibuzibu naye nga baakola nnyo ne Nambooze bakyusa nnyo ebyobufuzi eby'omulembe ogwo baali bamukwano ddala nnyo ekyabatabula saakimanya naye nga baali bamukwano nnyo ddala then eventually kayanja oyo yasobola okuriikinga awo tutamale namugamba onvumye oyombye okoze otya naye tekijja kuyamba ekyokumutima yasigala naye waalijze n'otujoyininga nitukola ffenna nandibadde Tamale associatinga okugenda kwe mu state house ew'omukyala kyambadde naye nze nalaba kayanja nga gye yasooka kukola approach agezeeko okutereeza embeera gyeyali atuusiza ku Tamale olw'obutawangula akalulu ate nga buli omu yali amanyi nti akalulu akawangudde nga awalize n'ogenda muki nokola n'omukulu eventually baamutwala
lwaki tula na meetinga president ekyadda konti bamuwadde omulimu nga assistant press secretary wa president era nze namuvuga okumutwala ennakasero okwasyominga his first day of duty najoininga state house nakola ffe abamulabanga ebweru situmanyi byamunda naye ffe twamulabanga yakola yateekangamu amaanyi mangi nnyo yakolanga yatambula nnyo ne president era bwabanga alina kye yafuna mu state house kwali kutambula simanyi nti waliwo ensi president gye yagendamu n'atagenda naye office n'agikuuma naye ate ye agamba nti baapanga ka disk ne bateekamu ebigambo ebyali bivuma naye nga bagenze bapiiki nga boona oba nti oyogedde wano awo ne bakasalayo ne bakagattagatta naye ng'agamba nti si yabyogera bo baagatta ka teepu ne bamukyayisa omukulu n'amuyita era yatuma ne muzeeyo sabbiiti oyo bwe yali awadde ku bwa deputy inspector general police sabbiiti oyo yamutwala ne bakamupulayingira atugamba nti president yamugamba nti obiwulidde munnange ebyo gwo badde obyogera ebyo gwo byenjogerako bwotyo bwonsasudde naye nayeegaana n'agamba nti bapanze bupanzi bintu sinze nabyogera eventually ne president n'amugamba nti naye ndowooza obutulumi buyinza okubanga bukumazeewo bwakulidde kubanga nange mpulira teepu eno eri mu gwoyogera tewaliwo na coordinata naye amagezi genkuwa nti ne baguba musota munene era obwo obutulumi bugulya n'olwekyo kakati nze kankujjeyo ene wange nkuwe obwa presidential advisor kakati ye teyakiwulira nti kiri mu ekifo ky'obwa advisor yakirabanga omuntu amusudde ate edimotion naye nayina omukisa nti nakeerako wano ku makya n'enzija mulabe ng'amaze okuva mu kifo ekyo ne mugamba president olaba akuwadde obwa senior presidential advisor ng'ate ogambye nti baadde bamugee nti omuvuma nze ndaba akoze ekintu kinene nnyo era wantudde mu ofiisi n'okola obwa presidential advisor naga sijja bukola sijja kubeera advisor ogwa mulimu that's a welfare position nze sinaba kubeera musajja mukulu kukaddiwa nja kwekolera ebyange nze kale ati kubanga tuyagala kukola tunaakola tuti so all along naakola ebibi naabeera ku bimeeza ng'ali ku topic size zaayagadde ate naakola bulungi naasobola n'okulabirira amakaage talina employment emanyiddwa for that period naye ate abaana n'abasomesa nandibadde ebiseera ebimu badde bizibu naye nga te siye muntu goga nti zeferia so naye frustrations sometimes nazo zituleetera obuzibu yali so much frustrated nti yali zootinga ku kunywa omwenge irresponsible kubanga ffenna tugunywa sigaana naye nze sirowooza nti oyinza okunywesa omwenge ku makya kubanga you can imagine nti bwoba wanywedde omwenge ku makya n'ofuna abantu mu ofiisi noba nga wenna okyuma mwenge bakuyita musajja mutamiivu ne bwoba wanyweddeyo eccupa emu n'olwekyo yagunywa irresponsibly naye lwa frustrations n'ayitamu byamutuusa kuekyo kakati ne gutandika okugonza omubiri gwe kubanga yatuuka ku levu y'okuba nti yali addicted obeera addicted ku mwenge
obulambo butipendinga ku mwenge nti oba tonna gunywa towulira maanyi. So buli kaseera oba olina okufunayo oba ogikokera bukeezi kunywa oba okolaki osobole okuba nti omubiri gulimu amaanyi. So he was addicted. Nga ne bwagamba atya nti yerwanika aguveeko nga kizibu negumunywa. So bwe yalwala olwasooka kyamuaffectinga nnyo, naye ate pulezidenti era n'alikinga to him ne bamuwa sente n'agendako e Kenya eyo ne bamujanjaba n'aguvaako ekiseera ate n'aguddamu nga talya. Nza tugenda ku affectinga simanyi lwaki connection ekyannemye okufuna ey'amawuggwe n'omwenge. Mbadde tanywa sigala, mbadde simulanko ng'anywa sigala, naye nga major cause of death temukulaba kwange gabadde mawuggwe nemoniya oyo. Mazzi gaagaana okuggwamu n'akolola ate nza baagenda okukola okukebera okumanya ekimuliko balabe n'amazzi ago ga damage amaze okukolebwa. So oluno lwe tumuzeemu yamala olowooza ewiiki ng'ali wano nga bamujjanjabira wano, mutabani waffe dokita waali awo ng'aleeta abasawo ne bamujjanjabira wano, nga baleeta badokita mutabani waffe ng'aleeta badokita ne bamujjanjaba. Naye wan sande nali mpiseeko wano namusanga nga mbeera sennungi, ne mpita omukyalo namugamba manyi omuntu ono asaana ddwaliro, nga mbibadde wano bamujjanjaba bamuteekako amazzi naye asaana ddwaliro. I proposed nti obaagenda ensambya kubanga nze emirundi gye ndwadde banzijanjabidde ensambya, naye bannanga abasinga ne bagala tumutwale ekisubi. Netukkiriziganya tumutwale ekisubi ne bakola, nabo bakoze omulimu muyitirivu nnyo bakoze kubanga bamusookeza mu ICU eventually ne bamugjayo n'abira ku wot n'alikavalinga era last Sunday nali naye bulungi nnyo netunyumya. Nangamba omanyi sisi wangamba okudde wa pulezidenti kati nkikkiriza ngenda kuddayo nkolere Museveni kubanga nzijanjabye siraba lwaki simukolera. Bamubuzaabuza era amanyi nti wanudde waliwo abajja okukolaki abajja okukola apology ku by'okulimba omukulu. Naye kati ndi ready to go and work for him and with him. Aga n'omwenge ndi ready kati oguleka nconcentrating ku mirimu ewedde. Nemugamba nti kale tambulako ebweru awo n'akomawo nadda ku kitanda kye nemusiibula nenvaayo around the 3 nenvaayo era nabuulira abuwaka nembaga nti either Monday or Tuesday bajja tusiibula. Unfortunately komanda olukuba nali confident nti ali bulungi saddayo kumulabako jo azeeyo ate nasanga situation ekyuse yayomba buli nawe yomba n'abasabo yomba n'abakazi tayagala kumukwatako biki omuganda yo manyi ogenda kufa bwoba tandise n'okwejjako amacupaago. Yabadde nga either stressed nga mukambwe nnyo enafu badokita ne bajja ne bamutujjako ne bamuzaayo mu ICU nze nalabye aleekaana tayagala baagala okumpa emmere balowooza nti ndiwo okulya buli esaagala mmere yaabwe ne bikyayi njabibayiira biki ebibwati kwegaba tayagala kulya nga tayagala kyoyo nga kyo kimuyombya sekendary ye ngaayagala kulya ku peesi ye so si kumuleetera nti omuleetera afa ne bamutujjako ne bamutwala avudde esaawa nga 12 ne batugamba nti bamutaddemu akapiira bongere okugyamu amazzi bamutaddeku okisijeni era ajja kuba bulungi. Tuvaayo n'embeera waka awo
na wade nkoye vanga za sizo tu yimiride wade nkoye na ye oluvanyuma ngamba msijja kwe nabulide zambali nga ayogera nti program yekulo wagenda kubera yo vice president prime minister agenda kuogera kubali ababikiwe bisasiro ngamba okanindire manyi bantu bameka abafudde mbira ku program iyi genza okuya nga zambali agamba nti wagatalinda kendo kulaba nga sira batama wabuzi wa president kubyama uliri yali president secretary tamale mirundi atugenze tetwaze okwebaka naye kyenebunyiza kye muntu gwe nasibya naye ate okumulabira ku tv ng'owebweru maybe naalifunye ku kasimu oba okuva mu badokisa nibaga nti ono atabuse bamugye naye ndoza tiwabaddewo chance eyo anje ababadde babaga nti baveeyo batuseeko kyewagambira nti bamustressinga of course nange ku sande doctor yakingambako banamugamba si ku sande naye previously ngaali mudde bwatyo ali stressed namugamba naye doctor lwaki omuntu ono ali stressed nalibadde afidisiani amuliko nangamba gomwamisali ngaye bangambye tubuuzabuuza nnyo ebibuuzo badokita abato baddo babuuza ate kati nange nemugaye njagala mmanyi lwaki omuntu ono ali so stressed nangamba nti ayinza okuba nga tayagala famire ngaye ayinza okukyawa famire yo ayinza okuba nga bwabalaba nga tabamanyidde ye ayina banne baabonga nabo ayina banne ku social media mugende munoonye ku banne baabeera nabo ku social media ojja kulaba enjawulo. So yesterday ne batugamba nti famire yandivuddeko owo bwe tuorganizing okulaba ani gwasobola okwagala okubeera naye so babadde bavuddewo certainly nga mukulu bwato n'agenda nga mukulu wetu bamulumamyako mu mbeera gye yali ayitamu counseling n'ebiringa ebyo maama wange ayogera n'akugamba nti omwana oyo yakulanga banne naye empisa embi yazijja wa Museveni genda opulayinga akantu ako ngaali nava NBS yakuga nti empisa embi yali yazijja wa Museveni bano bonna babusuula nobusuula yabeeranga naye ku puloguramu kugundi kutopuredio naye bwoba omunyeziza ayinza okukubira mu studio era nalabako bwe baali balwana ne Muyanga Rutayi. So sometimes obadde omugenda kompola era obadde owulira ebigambo bye byabadde ayogera abadde akuga nti nze mukulu wange yanjiga bw'aba njagala tantumya ajja buziwakananga nti badde nkwagala kubanga namumanya tosobola kusika naye kulekana naye n'omusobola n'olwekyo twali tumugamba especially ku mwenge ogwo nga tumugamba naye omwenge oba wandigunywedde lwaggulu namuga nze ngunywa ate nywa n'ogusingawo obukambwe for the last of about 40 years I've been taking John Walker black oil naye tuweza kunsanga n'ondaba nti natamidde no I know when to take it namugamba omwenge gukendeeze ate kuwe time naye ndoza mu bintu byamu ebyo ebya social media oba bizibu nnyo byetaaga okuba nga omuntu anyweddeko kubanga omusi muba mwevuma bwevumi muyomba kuyombi neroza omuntu n'akanula amaaso kitegeeza ndoza byetaaga okuba nga olina kootaddeyo naye twadde tumugamba certainly naye nga kyamala dda okufuuka addicted enteekateeka z'okumusiibula enteekateeka tulindiridde press secretary mukulu Kirunda presidential assistant press secretary mukulu Kirunda alabe programu yaffe state house mwejjira mweyenyigamu naye bana bagiyisiza ffe tukoze eyaffe olwaleero tuli wano era wetugenda okusula enkya ku lwokuna tujja kujja maiti mu funeral home ku ssaawa 3:00 tubeere e Bunnamwaya church
Catholic Church. Tuvene misa wene gwira wonna tujja kuba tumuleeta wano era we tujja okusula. Kakati ku Friday ku makya tujja kugenda w'omukyala namba 2 ekyengera kyengera simanyi obuvizoni ze naye nga kyengera nga ku chachi wansi wa chachi ekyengera then tusomerewo misa na waka tusomerewo misa waka then tusulewo era ekyengera then Saturday ku makya tujja kusetting off sawa ndizanga 3 tugende kalisizo era gye tujja okusula tujja kuba n'ekitambiro kya misa ku sawa nga 10 tusuleyo kati enkera ku Sunday era tujja kuya n'ekitambiro kya misa ku sawa 4 then tuzike ku sawa 8 kale bakulu atuyanze nyo tuyanze ge omukulu Sali ensaba kulinya eliyo kubiri John omukulu John Sali.